mukuru amayikidwa nga Chris Evans asobodo kubanga avayo na yanukula kumulanga bomuchaloli brand designer yavayo na atukakasanga bwa mwagale nnyo bwa mufira ko bwa mwazenga msaba appointment ngomukuru tazidamu mwana mulenzi ono Chris Evans mumanye mbeera ze bwatyo bwatabeera yesirikidde naye ngebintu ababira bagibitambulira bwatyo mwana mulenzi asobodde okubanga avaayo okwanukula ku nsonga z'omuwalo brand designer eyavaayo n'agamba nti ye obulamu bwe n'omutima gwe n'omwoyo gwe byonna bifiira ku kyali ono amanyikiddwa nga Chris Evans. Munnange bwatyo Chris Evans bw'avuddeyo ne yeegaana omwana omuwala ono n'amugamba munnange nze ensonga zosizeemu todamu nakundowoozaako ndaba bulabi sirina kye nkwagaza mu bulamu bwa nsi eno. Omukulu Chris Evans avudde n'agamba nti mutuufu embeera mwana muwala ono gyamutaddeko ne pressure gyamutaddeko kigenda muleetera obulemwa okufuna gwe yeegomba ennyo mu bulamu bwa nsi eno amanyikiddwa nga Zani Brown. Yagamba nti omukazi gwe yeegomba ali ogwo bamuyita Zani Brown naze ng'akyogera lunye era gw'ayagala ku mutima teri muntu mulala gw'ayagala oba okitegera. So n'agamba nti omukazi ono talina kirowoozo kimwagala tajja kumwagala n'omukazi alekera awo okumwesibako kubanga kijja kumuviirako okulabika nti amulemesa okufuna oyo gw'ayayanira okufuna. Ebigambo binaabadde abyolekeza mwana wala brand designer nga muga Brenda nesonyiwo ndabe bulabi ojja kulemesa okufuna omukyalo ebiroto byanga mayikiddwa nga Zani Brown bwe gutyo bwe guli. So ezo ensonga bwe zito bwe ziri eza mwana mulenzi Chris Evans bwato bwagambye omuwala brand designer abadde amwagala ennyo. Efunda eziwerako omwana omukulu ono azenga ayagala nnyo okufuna Zani Brown naye munnange nga omukisa ogumufuna teguliiwo oba kitegera kubanga Zani Brown is believed to be somewhere up there. Ndoza embeera tezimaki nga lungi za Zani neza Chris Evans. Mike Chris Evans asooba nnyo mu bintu bye yasembayo okwagalana ne n'omuwala amanyikiddwa nga Jamila Kalungi webato lavu yasemba okubeera. So from there up to date ataddangamu okufuna muntu gw'ayagala mu bulamu bwe bwagamba nti ono oba oli oba okitegera naye nga zenga afuna bangi abamweganyizi babeereku naye naye munnange yabigaana ye obulamu bwe bukyali ku Zani Brown agambye Brenda andika buli wojja no neesibako oleetera Zani Brown okuva mu ntabo yange oleetera Zani Brown okuva mu kibalo kyange. Ekibuzo kiri nti Zani Brown alikkiriza Chris Evans ekyokubiri kiri nti Zani Brown ne Chris Evans be datinga yesi nga bageza ne be datinga kye kiyinza okuva okuba okubaayo ye lwaki Zani Brown takkiza Chris Evans tujja nga amwegayiridde okumala ekiseera mu kusooka nabitanga ng'ebyokusaaga bino ebintu naye ssebo omusajja Chris Evans yatabukira Zani Brown ensonga agiri siriyasi ate amwagala bitya owekitegera sobe kutyo lukuli nze wasoma nayo bwe balinnyokubanga mutugoberera.